Nabye ennaku zino abasajja obulwadde bwa typhoid bweyongedde nnyo. Anti abakazi Lwaki bweyongedde? Abasajja bagwa ebbakuli, Terina ate abakazi kugwibwa, terina mbafukira kugwibwa. amazzi gatali mafumbe. Terina kugwibwa, sooka Ah, abasajja Lwaki? temulina nabagamba bino Wala, ebintu tewandigeze. Bino ebintu by'okugwa ebbakuli, olw'okuba omukazi agenda kukuwa akasente nga tonnagwa bbakuli, tosooka kutunuulira ssente, sooka otunuulire obulamu bwo. Otegeera? Kati anti olinga agigoba. Ebbakuli era tekkirizibwa nga Eh? ekintu si buli muntu nti ateekeddwa okugwibwa ebbakuli. Nabye ennaku zino abasajja obulwadde bwa typhoid bweyongedde nnyo. Anti abakazi Lwaki bweyongedde? Abasajja bagwa ebbakuli, Terina ate abakazi kugwibwa, terina mbafukira kugwibwa. amazzi gatali mafumbe. Terina kugwibwa, sooka Ah, abasajja Lwaki? temulina nabagamba bino Wala, ebintu tewandigeze. bino ebintu by'okugwa ebbakuli, olw'okuba omukazi agenda kukuwa akasente nga tonnagwa bbakuli, tosooka kutunuulira ssente, sooka otunuulire obulamu bwo. Otegeera? Kati anti olinga agigoba. Ebbakuli era tekkirizibwa nga Eh? ekintu si buli muntu nti ateekeddwa okugwibwa ebbakuli. Okay. Mujye baleko banyabo ne basebo abali ku Celebrity Track, nga amanya n'eddoboozi nze Mutesi Kauthar Namayanja, era nga mu studio olunaku olwaleero tulinamu omwami omulungi owakabi, handsome, abawala abasinga obungi gwe bettanira ennaku zino. Katonda wange! Omwami mbadde nsaba sigenda mu introducinga, wabula kayeyanjula ye kennyini. Katonda wange! Kale mbadde nkuwulira ng'oyogera naye nga sound sikufuna, nga ndaba omwo maguzannya buzannyi bwe guti. Kati toŋŋambye okukola sikitegedde, naye nze engeri gye ndudde mu media, nze kojja Kituusa. Abaana ab'obuwala n'abaana ab'obulenzi, nze kojja gwe mwasigaza. Kitegeera. Simanyi oba mulinayo abalala, naye nze nabeewa bwe muli ngoba nga mbata, nange sijja balemerako. Kwegamba obwedda olaba emimwa gyange nga gizina bwe nga giti. Giza naye nga byogera Nga tobiwulira. Naye kati bw'osirize n'endowooza muli tindowooza oŋŋamba kweyanjula. Kojja Kituusa, gyebaleko. Kale Mukama wange. Nange obulamu buli buti? Alhamdulillah, suubi gigenda gitya? Mpola mpola, omutonzi akyakuuma. Ffe omanyi okusalawo okwaffe tukkiriza nti togenda kufa mu lunaku lwa muntu mulala, Ekituufu. togenda kufa mu ssaawa za muntu mulala, togenda kufiira mu kifo kya muntu mulala. Allah tagera kibi. Allahumma amin. Munaye, kati munaye nga tusanyusa okukola bwabera kujja kutukyalirako wano ku Celebrity Track. Ekyo mmwe mulwawo okumpita, naye nze nga mba nkyagala buli lunaku. Ate kati kooli wano, mumpengayo buli lunaku show nga 2, nzije ndabe ku Mutesi bulabi, mulabako obulabi. Owedde towedde ggwe. Just kulabako obulabi, zira nnyo kyenkwagaza. Kojja, olunaku lwaleero nina omulaba gwe njagala twogereko okwo. Gwe omulamwa gwa lwaki abaana ab'obuwala ennaku zino n'ab'obulenzi, by the way tekiri ku babuwala bokka, lwaki abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi abato oba abavubuka bejjumbidde omuze gw'okwagala abasajja abafumbo n'abakazi abafumbo, oba tubayite ba sugar mummy ne ba sugar daddies? Gw'olowooza lwaki era kivudde ku ki? Byanfuna. Omanyi, kambabuulireko mmwe abali eyo, abaana ab'obuwala n'abaana ab'obulenzi abatulaba, temunnakitegeera nti omuntu ali ku mulimu, ali mu mulimu yamanya experience y'omulimu ogwo aguluddemu. Tosobola kutandika muntu atabeera ku experience ya bufumbo olowooze nti agenda kukwagala ebyaddala. Ekizibu ekiri ku bavubuka ennaku zino, bo bennyini tebeesobola, tebamanyi nakwagala. Okwagala kutandika ddi era kukola ddi? Bwe tugamba nti tutegese ebisaakaate by'abaana ab'obulenzi, baga nti aa, fe abaana ab'obulenzi twayiga dda, kati musomese baana bawala. Ne tusomesa omwana, nosanga omwana omuwala nga yanditegedde butya bw'abeera mu relationship n'omuntu we, naye nga gwe omwana ow'obulenzi ate tokimanyi. Kyoba nti ennaku zino muganziza abasajja abafumbo lwa nsonga nti be bamanyi value y'omukazi. Nakuga nti togezanga n'ojja adi ku muntu yenna atawasangako. Naye kojja, olowooza toli mugezaako kankigambe kwewolereza oba kubawolereza? Because ogamba nti okwo tekuli mu kwewolereza. No. Because neddala bakati kyemmanyi ne bana abasajja abakulu oba abakazi abakulu, era nabo tebaali bakulu, baaliko abato. Kati kyogamba nabo basooka kudatinga abasajja bakulu oba abakazi bakulu okufuna experience? No, anti gambye nti generations zikyuka. Edda omwana omuwala ffe mu busiraamu yafumbirwanga ku myaka 16. Olwaleero kati tuli ku gavumenti kyesalawo nega nti naffe "Ah, abaddibye kyetusalawo." Omuntu, yes, omuntu atandike kugenda kufumbirwa ku myaka 18, wetukategeera nti omuntu oyo akoze eki? Akuze. Naye nga ku myaka 16 ffe twakkirizanga ne tufumbirwa abantu. Kati olwaliro bw'otunuulira abaana ab'obulenzi atuuka ku myaka 30 nga tannaba kulowooza nti anaawasa, oga nti aa abakazi balya nnyo, sijja sobola bakazi. N'otomanya nti sente z'ospendingira mu girlfriend nnyingi nnyo okusinga z'ospendingira mu mukazi ewaka. Abakazi ewaka tubalekera emitwalo egi si nnyingi, emitwalo 3 olwaleero. Ezo sente nnyingi, y'ensonga lwaki mulina okusaba enkyukakyuka ebeewo. Kiro y'ennyama yali 4, buli kiro y'ennyama yali ya 6, essaawa ero kiro y'ennyama ya 1,500, 1,700. Okitegeera? So kati bwe mba nva ewaka ndekawo emitwalo kale ekitono nnyo emeka? 3. Naye nga sorry, family yandibadde etwala emitwalo 5. Kyokka bwe nkukwata nga njagala kutwala ku date, kwesa emitwalo 10. N'omusobyo. N'omusobyo. Kati ekitegeeza abasajja bali confused n'abakazi bali confused. Nti kati senga ani ono kojja sokolabe. Nze katugeze kanegereze ku nze wenvayo ne ngamba nti ngenda datinga omusajja owa emyaka 5 ku myaka gye ndiko. Nkukakasa oyo omusajja naye mu mutwe gwa kimanyi nti simwagala. Era akimanyi nti ngenzeyo lwa ssente. Nno ge mazima because kwe emyaka gye ngenda mwegombako. Kati mutesika nkubuulire kino. Ekyo kyennyini ky'ogambye ku myaka gye gy'osaze onoga nti kaŋŋende gy'ali, ekyo kyokka kyekiraga nti olina ky'omwegombye. Anti kyekyo nti mwegombyeko ssente ze. Era oyo omusajja tasobola kumpasa. Kati gwe omwegombyeko ssente ze, naye omusajja alina amagezi akimanyi nti sobola kwagala mukazi nga simuwa. Era gwe ojja kulowooza nti omukuula naye nga naye akola ki? Ate nga yasinga n'okukuula. Kubanga abasajja abategeera akimanyi nti omukazi yenna aweebwa. Kituufu omukazi aweebwa. Kati gwe ne bw'onojja n'ogamba omukazi yenna omusajja ategeera omukazi aweebwa. Kati gwe ne bw'onojja n'ogamba nti nsanze omusajja kikulukulu ne nkikuula ne kimpaayo 5, tokikudde kubanga olese okiwadde. Okiwadde era naye kyabadde. Era naye kyabadde akwagalamu. Era nze nsaasira abakazi abagamba nti oyo omusajja namukuula ng'ate musajja yakuzina. Kitegeeza bw'abanga wamuwa oba tewamukuula. Buli omu yawa munne. Buli omu yawa munne kye yali ayagala. Era eno Uganda kati we yatuuka abasajja n'abaami tu exchanginga goods. Benefits for benefits. Yes. Bw'obanga oyagala kunsanyusa, yes. Nange nina akasente kange. Kojja si ffenna. Nedda wali olinga omwagala. Teri mukazi yali afulumye mu loogi n'agamba omusajja n'afukayo n'agamba nti onkoze bulungi ssente nzikulekedde. Abo sibamanyi. Era bw'ofuna omusajja n'akola ne bakwadde emitwalo 2 n'ogenda nazo oba omuguzizza. Kojja kyoyagala okuŋŋamba nti ennaku zino tekyaliyo tekyaliyo laavu eyaddala. Buli mukazi akwagala alina ebigendererwa. Buli mukazi ajjambulamu bwo ng'alina ebigendererwa. Kati gwe omusajja ndaba essaawa eno olina kwetereeza nnyo n'omanya kika kya mukazi ki gye nnina okuwasa. Bw'onooba oyagala mukazi mukulu agenda kukozesa byonna by'oyagala. Naye ennaku zino abasajja obulwadde bwa typhoid bweyongedde nnyo. Anti abakazi lwaki bweyongedde? Abasajja bagwa ebbakuli. Ate abakazi bafukira amazzi gatali mafumbe. Talina kugwibwa soko. Abasajja temulina nabagamba bino ebintu by'okugwa ebbakuli. Olw'okuba omukazi agenda kukuwa akasente nga tonnagwa bbakuli, tosooka kutunuulira ssente, sooka otunuulire obulamu bwo. Otegeera? Kati anti olinga agigoba. Ebbakuli era tekkirizibwa nga ekintu si buli muntu nti ateekeddwa okugwibwa ebbakuli. Era mmwe abavubuka bino mbibabuulira, mu myaka 10 emabega Cancer Institute egenda kujjula nga mufunye throat cancer. Bavubuka bokka lwaki otunudde n'abaana ab'obuwala? Abavubuka bano be basi anti abaana ab'obuwala timwe mutumira butumizi. Guno omuzindaalo tegulina nnyo gundi yonna nti eri awo. Gwo tegusobola kuleeta kansa. Omuzindaalo gwo ate kasita tolinda masavu kuyiikira. Ate omanya. Era omusajja omulya nga yeesika nga gamusika. N'ogamba owaayi kanve ku musajja onaye kanaatera n'ogassa ebbali. Naye kati n'oddira omwana ow'obulenzi olw'okuba onoonya leeti, olw'okuba oyagala okukwata essimu ennungi, olw'okuba oyagala okuvuga emmotoka ennungi, n'otandika okugenda. Ninako wa mutabani we gwe nalaba bagenda ne girlfriend, ne aba girlfriend, kati bagenda ne mami we ku beach eyo e Mukono, bagiyita beach ki ey'e Mukono, Divine. Nendaba ng'ono akutamye mu swimming pool ng'ono apeekinga ebbina. Kati eyo laavu. Eyo laavu. Naye mbasaba tubalansinge enjagala gye twagalamu. Tosobola nze kumpolongolera bbina nonga nti ndi kiisingi olw'okuba ogenda kungulira emmotoka, olw'okuba era abavubuka ekibaleetedde ebizibu byonna n'okuganza abakazi abakulu butakola. Kati kojja kyogezaako okutegeeza nti omuntu osobola kuganza muntu mukulu ng'omwagala. Tekiriiyo, tekiriiyo. Mutesinga tutandika pulogulaamu wano, okedde ku makya noŋŋamba nti kojja nange bwe omusajja ow'emyaka 50 aba akimanyi bulungi nnyo nti simwagala, kubanga tosobola kufallinga mu love na muntu atagenda kukwongera. Kati gwe osobola okukera ku makya n'okola omukolo. N'oyo omusajja wema mwagala. Anti togenda sanga musajja wa myaka 50 nga talina mukazi. Anti kati kojja laba abavubuka emyaka gyaffe tebakyayagala kuwasa. Ye lwa nsonga nti nammwe temunnayagala kufumbirwa. Obeera n'omusajja omu, anti bino nze nkugamba nga mpita mu experience. Obeera n'omusajja ng'akwagala, obeera n'omusajja nga kwanye, naye mmwe ebigendererwa byammwe birala mu relationship, si bufumbo. What do you mean ebigendererwa byaffe birala mu relationship? Yes, ebigendererwa byammwe birala mu relationship. Kubanga mukoleramu bintu birala. Gw'omanyi nti bw'onteerawo sex ne neegatta, mba mmaze, oba onkoledde ekyamagero. Era mu abakyala abandaba abali eyo, sex takyakola mawulire mu relationship. Because omusajja asobola asobola omujja wonna. Natambulako kolumu wano ku luguudo ne Sula. Twava wali ku kalenda wansi. Twagenda okutuuka nga singa njagadde kufuna sex nga nakafuna sex wa mirundi wabakazi nga 5. Ng'okoye n'okkoowa. Nga nkoye n'okkoowa. So kati abakazi muvaluwenga emitima gy'abasajja. Omusajja bw'ava n'akugamba nti nno nkwagala. Ekizibu kye mulina abakazi, omusajja akulaga nti akwagala teggulaba ng'omusiru. Nammwe mukiina. Nze wenkwagala ennyo ate gwe olowooza. By the kojja kati olabe ensonga ko ensonga yennyini. Men always want to chase. Baliwo okugoba, batondebwa kugoba. Omusajja akukwana bulungi. Ne weeraga byonna, ne weeraga n'akumatiza, kasita ogamba nti yes, I love you too. Maama. Ng'atandika. Ng'amaziga we gava. Ng'akwesonyiwa ng'ate agenda agoba omulala, amanya gw'amaze okufuna ng'akuteekawo ng'agenda agoba omulala. I love you too aba amaze okulya ebintu. Of course omuntu kasita omuntu mutandika okweyagala n'omulaga nti nkwagala nnyo for men ng'ate ye ali Relationship etandika ddi? Etandika ng'amaze okukkiriza. Kati biki ebiva mu kunzikiriza? Biki bye tutuukako? Of course we go into romance, kwezimba, like deep discussions. Ddi lw'otandika okwezimba n'omusajja? Kubanga nze simanyi omukazi gwe nakagwa ne mu relationship ey'ewiiki bw'otandika okundeetera emboozi ezeezimba. Ate kati awo mba nkukedde. Okitegeera? Yes. Nze mmanyi dating omusajja wo. Lwakuba nti mmwe mukimanyi nti omusajja bw'omuwa sex nti Kale ye lwaki climax lwaki ya omukazi lwaki relationship. omukazi watandika okulaga omusajja nti amwagala ate omusajja alinnyako mukyawa kati? Anti no, ky'oba olaba nti muyimbi omu yayimba nti omukazi omwagala naye olina olekamu akamusa. Olinga nga gezaako okugamba nti like omuntu tosobola kuba mu love. Nze sobola kubona omuntu nga mwagala, nga mwagala byange. No. Lwakuba obuzibu obuliwo, omusajja kasita omugamba nti I love you too. Communication wetandika okusala, manya nabadde busy, I missed your call, I No. slept off, manya I'm still driving, I'll get back to you. Why is it like that? Lwaki omukazi wamala okukkiriza nga mumaze buli kimu ate gwe olinnyamu? Kati olero kankubuulira ebintu ebireetera abasajja okulinnya mu kyawakati mu mukwano. Engeri gy'omuwelcominzeemu. Waliwo bwe musisinkana n'omuntu n'omanya omuntu ono, omanyi ffe abasajja nammwe abakazi kitera obbajjira. Gwe kimanyi nti bwe mba bbaawo nga ndi mufumbo naawe, olunaku lwenkwanya ebbali instinct zo zikugamba. Kati naffe abasajja bwe mba nkukwana nsobola okumanya nti nsobola okulastinga mu relationship n'omukazi ono oba byakweyagala. Kati lwaki wabitandika? No, omusajja yeegomba. Nakugamba nti mu Okay, kati relationship eretebe omusajja relationship kojja. tasobya. Ekitegeeza waliwo difference, waliwo enjawulo between love and a crush. Yes. Ng'oli akwegombyeko bwegomba. Asobola, yes. Ekyo kyangu nnyo. Lwaki obuzibu mubyogeranga? Ah, era Ogamba kino nti era nina kino crush, era kino era sirina kino love. nkigamba abawala mwenna mukiyige. Omusajja yenna bw'omusanga n'akukwana, kasita omubuuza nti oli mufumbo n'agamba nti ye, tosuubira tomusuubiramu bintu bingi, tomwemalirako. Abaana babbye babba bannaabwe, nze gwe nkutte gwe bba. Ah, Tobawulirangako. ah, ekituufu Omwana ava ku abasajja musajja omufumbo, ah, n'amwerabiza ne mukazi kisinziira we. Kisinziira. Waliwo abantu ababeera mu relationship nga tebali mu bufumbo naye nga babeera bonna. Eh? Koko kiddemu. Waliwo abantu abali mu relationship naye nga sibali mu bufumbo. Ng'ate babeera bonna. Nga babeera bonna. Mu nnyumba emu. Yes, nga basula bonna nga n'ekiro ne sex bamukola. Naye nga si bafumbo, nga bali mu relationship. Gwe kiwali tokimanyi. Nkimanyi kati ntandise kitegera kati. Aha. Amagezi gazze. Kati ate eriyo abafumbo nga bampeta kyekyegeza obufumbo si bwe kiri? Anti naga nti obufumbo bwa mirundi esatu. Waliwo obufumbo obwaki obwa Oba church. weekend? Aha, waliwo obufumbo bwa church, waliwo obufumbo obw'ekkooti n'obwakisula. N'obwe tradition obw'okwanjula. Okwanjula nsobola Sula asobola okujja wammwe n'akwanjula ku makya ku ssaawa 7 nenzija nenkufumisa olubuto. Sula talina wanvunaanira, oli mukwano gwa Sula badde azze kulaba wammwe. Munnange nno kibagambye abantu abasinga onjolowooza kati tulinayo bano abakyala. Okwo kwonna Ye bw'alowooza nti anti era akyala, okwanjula alowooza n'okukyala abaakulu. bifaanagana. Ate era mmwe mubireetedde n'okugaziwa. Ffe twatwalanga ekintu kimu, twatwalanga mwenge, sukaali na nnyama, era omusomba entebe, ky'oba ffe obusiraamu tukusaba mahale gokka. N'ente. Tukusaba mahale gokka. Kojja. Anti kati olugenze mu tribe. Tradition, kituufu. Otegedde mmwe obuwangwa obwammwe, naye simanyi Namayanja. Ente Bakkirira zigula, ente ze zigula omukazi. Simanyi Mwe Namayanja. mubagula muceere na Bw'abeera nnyaanya. Mutesi, bw'abeera Kauthara, kale tujja kugenda n'ebyo. Manyi oluusi ebiseera Tujja ebisinga mmwe bitegeera. abaana abawala bw'ofunayo boyfriend nga ye kitonsa okyusa eddiini. Ekituufu, Nedda, omukazi gaidaayo. talina ddiini, omukazi talina kika. Kiddemu ekyo. Omukazi talina ddiini, omukazi talina kika. Tulambuliremu awo. Omukazi bw'afumbirwe wa kitonsa nga kitonsa mukatuliki, nkuwa buwi mudaali. Mbu nenfuka mukatuliki. Nega tugende. Era ze zimu ku sayini eziraga oba relationship gy'olimu enekkaanyizibwako naawe. Bw'olabanga omuntu gwene mu relationship agaanye ofollowinga ky'oliko, oyo kyamusota. Ojja kati bw'ofumbirwa omusamize. Bw'ofuuka omusamize. Ng'ofuukirawo nnaalongo omukongozzi. Kubanga okkiriza Ofuukirawo omuzaana. Ogenda nange ng'ofuuka omuzaana w'olubiri w'embuga. Fuka nnaalongo ng'onaaza kyogo. Kijja kusoboka. Kijja kusoboka. Kubanga kankubuulireko olwaliro bino byonna okyabikola. Tokyali mwana Kati muto. gwe tosobola kukyuka kudda wange, lwaki nze nnokyuka okudda ewuwo? Omusajja yenna ye head of family, ya communicatinga. Naye ate ekyo kibeera, oba ofuuse dictator. No, si dictator. Mulimu ebintu tugenda okukkaanyako, ky'ova olaba nti bwe tuzaala omwana nkuwa erinnya ezzungu. Sikuwa Gganda. Nze omukazi. Nkuwa linnya zzungu. Kituufu. Nga noonya erinnya ezzungu lyagala omwana wo tumuyite, naye Gganda Anti wadde kubanga kitonsa. oli wa kika kyo si kyange. Kati ky'oba olaba nti Katonda yatuteerawo embeera gye tulina okutambuliramu nga ffenna tuli Webale mu kujjako kwa katundu, kati tugende katono side eyo. Njawulo ki eriwo awo? Nga ogambye nti erinnya ly'eddiini, nze agaba erinnya ly'eddiini, oli n'agaba erinnya ly'ekika. Kati njagala mpe enjawulo mu makkati ge, enjawulo ki eriwo ku ddiini ne tribalism, manya culture? Anti kati ffe wano mu Buganda bwe nzaala omwana aba wa kika kyange oba muyambi. Gwe omwana omukyala azadde omwana oba muyambi, noba tofuuse wa kika kyange. So y'ensonga lwaki obuvunaanyizibwa bwange. Bajjajjaffe baakiraba ne bakitandikawo, baba kutulekera lukusa oba oliawo twandizadde abaana nga n'omutuuma erinnya Bigirwa. Ekimanyi nti ennaku zino waliyo abatatuuma ga kika. Anti kati ffe tetujja kugenda nabo. Kiba ki ekyo? Bo babutamanya oba? Abo tetujja kugenda nabo, era baba nga gye bali Mukama nsonyiwe, tebategeera. Gwe nga bwe tumanyi talina linnya lya kika. Anti muze- Kyoba tukoppya ebintu bingi. Njabaga ebintu bye tukoppya tugenda kuggyamu n'endwadde. Wano mu, wano, mbu, wano. Mu Buganda. Mu bu-, mu Uganda ne mu Buganda, ne mu Uganda yonna. Embeera y'okugwa ebbakuli Bane. teri recommended. Kojja lwaki toba Tosobola kubanno? kungamba nti omusajja Katonda atadde, teyali musiru okuwa omuti. Naye ate Ate gwe okimanyi nakuga nti kojja. gulekerere oguteeke wali gwe ebbakuli. Kojja okimanyi nti mu ddiini y'Obuyisiraamu, mukazi wo, okkirizibwa okumukola kyonna ky'oyagala okuggyako okuyita wali ewalala. Yes. Kati that means, Teyogerangako kumugwa bbakuli. Nedda, anti okkirizibwa mukola kyonna kye baagaana kiri kimu Ekikkirizibwa. kyokka bwe kiti. Kuyita, like, Yes, kuyita ekyo wa- nkimanyi, Ekitegeeza ebisigadde byonna kumugenda. bikkirizibwa. Byonna bikkirizibwa. Mu relationship ekintu kasa mugenda mu ky'okugwa ebbakuli, eyo ebeera communication between gwe ne partner wo. Era results ezivaamu nnungi. Kyoba ennaku zino abakazi banywedde nnyo eddagala ly'amazzi, kubanga oddira amalusu gano n'ogateeka mu kinnya. Buli lw'oteeka amalusu mu kinnya kino, omukazi pH ye ey'ekitundu ekyo ekyuka. Kyoba nti ennaku zino infection ku infection, infection ku infection. Toyina sooka otegere ky'ogenda okukola. Okubeera ne mukyalawo ne mugwa ebbakuli kiba mu kukkaanya, naye abange mwasomesebwa butebe bagwa ebbakuli. Osanga omusajja akutte omukazi kawirubalo n'amuwunzika amagulu n'akka ebbakuli n'avuba ekinnya kyonna. Bagigwa batya? Okitegeera? So kati awo wonna gwe kyovuba wansi awo bwe bulwadde bw'ojjawo. Era ky'oba olaba waliwo wano omuntu omu gwe sigenda kwogera. Tolina kuvaabirana. Kuvaabirana. Ebbakuli eno kyoba abakyala tuba enkalejinga okusika n'osika ekijanjaalo ekyo. Awo we wali sauce oyagala okukyusaamu mu romance ku mukyalawo. Kozesa olulimi ne clitoris eyo. Kasowole. Kasita ogwa wansi eno mu kinnya oba onona bulwadde. Throat cancer alumidde ddala abantu nga tebamanyi gye bamujja. N'osanga omuntu mu ddwaliro ng'emimiro gyalwala dda. Bagenda kugijjamu muteekamu pulasitika. Lwaki? Ebyo ebintu bye mukola nga temumanyi bye babakozesa olw'ebyenfuna. Era nze mmwe abawala mbabuulira amazima, funa ku musajja ng'omusajja wasizza ku mukazi. Abasajja abakulu Abasajja abakuzeekuze. Bagenda otuloga. Okitegeera? Anti kati ate Ojja bagenda okutulogera ku basajja b'abangi. Tokiwagira ekintu ekyo wallahi. Kati bino n'omukazi aloga omusajja mbwayenze. Nakugambye omusajja tayenda. Akola ki? Asobya busobya. Naye bannange Mukama Katonda wange. Yensonga lwaki omukwata n'omukazi n'omusonyiwa. But waliwo tekisukka n'omukwata n'enkya. Era osonyiwa. Kuba aba ali mu nsobi. Ate omukazi ayenda. Obadde ki? Lwaki bonna baba tebenze nga baba mu Anti oli wange. Gwe toli wange? Oli mu maka gange. Ndi muddu? Toli muddu. Kitegeeza bw'ona ovaamu ne nkukwata n'omulala oyagala nnoonya maka malala genda. Oyagala nnoonya mukazi mulala. Ate nze osobola okungoba ewange? Logic eno tesigitegeera kujja. Kyogeza kugamba nti omukazi muddu. Omukazi si muddu. Nkugambye nti omukazi mu bintu emu relationship alina by'aleka. Kyoba nkugambye nti bw'oba onooyingira mu bufumbo. Omusajja azunga wano azunga eri azunga wano mugenda kwagala mufunye obulwadde. Ekyo kyonna osaba busabi Katonda akubikkira akasubi ku musajja wo aleme kujja kulwala. Kale kankubuuze. Singa bukya ku makya nga ndi bbaawo ne nnyenda. What's your reaction? Okay, for the first time I forgive you, by the way. Nze sikyamuntu lwa bwenzi. Then second reaction? I forgive you. Then third? Ati kati laba kojja kati awo kati ne waliyo okusonyiwa, laba waliyo okusonyiwa n'entuula. Naye nga sikusonyiye. Nga kyenkola emabega awo. Nga naawe eno batuuse okuzaalira abaana bonna nga tekuliwo wadde no. Anti kaakati kyekyo kyenkugambye. Ogenda n'olaba omuntu muli mu kukola n'ataganjula ebintu nga muli mu maka. N'anyiga kino, n'anyiga kiri nga muli mu ki? Mu maka. Muli mu maka. Nosanga omwana azannyidde ku ttaala. Anti olaba kojja tulina okumanya nti ng'oggyeko kino ekyokuba ng'oli musajja, ng'omanya omusajja ateekeddwa okukola kino, n'omukazi ateekeddwa okukola kino, ffenna tuli bantu. Kati nze we have emotions. Kauthara kampe abalabi. Teeke egenda okugumiikirizisa mu bufumbo. N'omusajja omwenzi? Omukazi yenna olina kusonyiwa. Omukazi yenna takola revenge. Omukazi yenna bw'asonyiwa akkiriza. Naga nti bannaaye nsonyiwa. Nkugambye bw'obikkula famire z'abalina abakazi abaddala mulimu ne ba awusigaalo nga baaleka emisaayi mu maka nga omukulu yazaala mu awusigaalo maama omukyala omutuufu n'akuumira bbaawe ekitiibwa. Kati gwe nnyaba ndaba oba gwe nnyaba ndaba bw'onooga nti buli bba wange lwe nnaamukwatira mu nsobi nja kumulivenjingako tonnatuusa kufumbirwa. Obufumbo bugumiikiriza, obufumbo kwesonyiwa, obufumbo kutegeera, obufumbo kuyiga, obufumbo ssomero. Mu bufunze olina kuba musiru. Bw'osalawo n'oga nti ngenda kufumbirwa, ddira okutegeerako n'okumanya okubadde eno mu by'ekivubuka okuggalire oyingire chapter empya ojja kufumba. Naye bw'onooga nti nze omusajja tankiitinga ne mmuleka, wankiitingira bwe nti nange nga mmukiitinga, tonnatuusa kufumbirwa. Kojja omusonyiwa ogusooka n'omusonyiwa ogwokubiri, kati ate waliwo omusajja wakusonyiwa mirundi gy'otabala. Kati kojja mu bufunze oba olinga agamba nti omuwala olina kuba musiru. Ah, era obufumbo olina kuba musiru. Obufumbo bwonna okubeera kuliko side erina okuba ensiru. Mwenna bwe munaaba bagezi, obufumbo tebusobola kuyimirirawo. Ekitegeeza tekyaliyo love. Gyeri, lwa nsonga nti Tosangamba nti olina love ng'ogenda kwagala oyagala oli, oyagala oli, oyagala n'oli. Bino kambikubuulira leero obitegeere. Omusajja takwana lwakuba akyaye gw'alina. Kituufu, naye kati kojja, this is Omusajja takwana lwakuba akyaye gw'alina. Ekituufu, asobola okwegomba owakabino namwegambako amaaso. Naye nga gwakulina oli mukyalo yo wawaka, era tayagala kikyamu kyonna kikutuukako. Oyo ye musajja. Bw'atannamuyiga, tomugendamu. Sokwakadimu awo. Asobola okukwana ekyalo kyonna n'akimalawo, naye ng'alina mukazi we waka gwasinga okwagala, nga tayagala na kikyamu kyonna kimutuukeko. Okay, ekitegeeza omusajja ne wakwana ddamu kasaba nga kyakuwa ekitiibwa kyo nga kya Nywera otuule ebweru wookya, ojja kwagala okulivenjinga, ogaye nti nange sula namukurashingako dda, ate abadde mu inbox yange, kaŋŋende mugabira ebyalo, nga sula tali tali willing kuwasa mukazi wakubiri. Ate ne bagamba genda genda. Ate nga tali willing kuwasa mukazi wakubiri, oddawa? Akusigula takuwasa. Takugula. Eh, takugula. Weebale nnyo. Nakyo oyinza okkikkiriza. Ate era teri musajja musiru, kubanga abadde akuzinira wa musajja n'akuwasa. Eh, ekitegeeza naye Ali sure atya nti ye gyagenda okuteeka tebakuzinireyo? Okay kojja, mu bufunze teri musajja atali mwenzi. Teri, no, omusajja tayenda, asobya busobya. Okay, teri musajja atasobya. Taliiyo. Kasaba nga providing, nze kunze mba Weebale obuzibu. nnyo. Obuzibu kugattako bwenzi, n'ogattako akamanyiro, empisa embi n'obukodo. Anti oyinza obutamanyi oba ebyabirina, naye gwe sooka otegeere bino nti omusajja asobya busobya, ate ne tebasonyiwa. Lwaki ennaku zino abasajja bakodo? Nammwe muli bakodo. Kuki? Ate kati omusajja akedde ku makya alomanye akwagala omu, akulaba okukuta n'abasajja abalala, agenda providingako ekyo ekikyomu, n'abalala nabo batandikire awo. Anti waliyo okubanga, waliyo okubanga tokukuta. Ennaku zino Ate abakazi kojja, ebitundu the fact that tonnapasa 95 kunteeka ku waka, kikumi, oba olina oba ompa akasikiriza okujja ewo. Ah, ah, okwagala tekulimu kusikiriza. Ah. Okwagala mutima gwe. Bw'oyagala nti nze era mmwe abasajja abeetema amaganzi, noga nti kati omukazi ono bwe naamala ndooza omukulira ekiteeteeyi eky'emitwalo 30 lwananjagala, n'okigula, n'asigala ng'omutima gwe gwe gumu, n'omutwala mu Galiraaya ne bamukola wiigi ennungi, n'asigala ng'omutima gwe gwe gumu, noga nti kati kamukolere kino. Omuntu akwagala tebamuwa bingi. Omuntu akwagala kigambo kimu nti nkwagala. Anti love But message. senga kojja, a supporting man is Hey. everything. Sigamba manya kuwa bino n'owa biri, ah, ah, ebyo biralamu. Nakugambye. Naye newekaba katono katya, Mukola ensobi. omusajja agaba. Mukola ensobi. Buli ayambala empale ne mumuyita omusajja. Ah, ate ennaku zino bangi abambala empale nga si basajja. Anti kati yensobi gye mukola. Kati ate nze ne program njagala twogere ku baki? Ku basajja. Ku basajja. Tojja kundeetera buvubuka kubanga mmwe leero mwagala bunyama, six packs. Agenda n'akola six packs Nayambala fitting ne nayambala balance. fitting neyefuuyira. Gwe okimanyi nti kati nze kankubuulire, fe abasajja tubeerako ne bakazi baffe, naye ebitundu 75 osobola okuba nga oprovidingira omukazi buli kimu, n'okolako ensobi emu n'omubuuza, naye mukyala wange, olunaku ne lukya oyagala kunkiitinga, onkiitinga ku muntu afaanana atya? Eh? Omukazi n'agamba, ha, waliwo gwe omusajja gw'osanga ng'awunya bulungi, nomanya omukazi gwosuza. Abongo abakazi by the way bwe bumu. Nze kamagani kino mukama ndi mukazi, yes, bagenda okunvuma, kituufu, but Teri agenda abakazi kukuvuma. obwongo bwaffe nange simanyi Bwebwo. buzibu. Just perfume ya 37,000 omusajja gye yeefuuyira owa omuwaako. Tetumanyi kyetwagala, like, oba kiki. Nze Abakazi nkwadde tebamanyi kye example baagala. nti ojja kubeera mu maka gange owulire nti nakwanya omukazi, naawe ogende onkiitinge nkukwate, oddawa? Anti era ogenda ojja kunsonyiwa. Ate nkugambye omukazi Tonsonyiwa. Omukazi bwa yakola obwenzi, ate omuntu yenna ayenze tebamusonyiwa. Yaa, omuntu omwenzi tebamusonyiwa. Kyova olaba omusajja tayenda, asobya busobya. Naye nkojja, lwaki omusajja aba tayenze nga ate nze mba nye? Anti gwe oba oyenze oli wange, nakuwasa, kale gwe ntwale ewo gy'oba Kwegamba mu onyenderaku. bufunze oba wangula. Bulungi nnyo, era sijja kukugamba nti olw'okuba nkwanya oli kati. The fact that you're providing for me, era Kati nga ndiwo oba nkuyina. omaze okungula. Nkuyina, oli mukazi wange, lesse Oli mumyufu. Eh? Fe abasajja naye kati oba wa black afaanana atya? Okitegeera? Oba atalina Oba kabina wakatakketaka ali atya? afaanana atya? Oleko alina akabina nga oba atalina Atalina kabina kabi- ali atya? Weebale nnyo. Naye ate mba njagala mukyala wange ali ewaka mba simukyaye. Nange ogenda eri mba njagala musajja wange ali ewaka mba simukyaye. Aa, omukazi nakugamba mu bitundu bye eby'omubiri akozesa mutima. Emotions. Naye anti kojja laba, okimanyi osobola okubeera awo nga tonnasalawo, because oba okyali wammwe oba nga okyali wuwo, oba tonnawasibwa, oba tonnafumbirwa, oba olina oba bali ku minzaani bwe bati, ani gwentwalako? Because tosobola kudatinga musajja. Baani? Abasajja. Anti kyekyo kyenkugambye nti oyinza obutakiraba. Because anti oba Lwaki? Eh, Olina abasajja basatu, bonna bali ku minzaani. Asinga gwotwala. Kati kyoba olaba, mutuleke tuprovidingeko ekyo kyetusobola, n'owokubiri aprovidingeko ekyo, n'owokusatu ogatte nga kikola omu. Eh, kituufu, tosobola providinga kyonna, naye waliyo abataprovidingirako ddala. Anti nga naye yategedde nti olina basiponsa. Kojja laba, eh? Ekisooka okiveko ekyabasponsa, wali omusajja nga kaguwera omutwalo gwe guti nga tasobola, naye ng'ate akimanyi omukazi alya, yeebaka, ayambala buli kimu, ng'alaba omukazi anyirira, naye nga tekuliko wadde n'ekikumi kye. Ye aba alowooza zivaawo, nosanga omuntu wetunaga asagala kunyindako. Sinakugambye tonaba kutuusa kuba na musajja. Ah, ntuusiza mugwandibe. Ngamba bw'oba okyafuna abasajja abagwa mu eyo category. Category ki? Eyabatagabako wadde? Ey'okuba nga ajja buli kimu okikoze natakugamba naga nti agala onkiitingeko. Natakubuuza nawadde. Hey, kati okugjako omusajja nga tolina magezi, gwe tosobola kumanyako nti nno omuntu ono alina amuwa wiigi, tosobola kumanyako nti omuntu ono alina alina amulabirira. Amulabirira. Wemba simulabira, ani Ani amulabirira? Amulabirira. Kati ati mulimu abasajja abamu mulimu abavubuka abamu ebyo bye bitalya. Kyokka ate nowooza mbusaagala onnyendeko. Otasobola kukyogera, era talina na buyinza bukyogera, talina na buvumu bukyogera. Abakyala muyige okubikkula ebitabo nga byammwe. Eh? Ebitabo Eh, nosanga oli ekitabo si kikye n'akyemakuliramu n'asoma okuva ku Eh, page esooka. okitegeera, munnyonnyola Kyokka mazima ng'omusajja oyo omukazi gwaliko si wuwe. Eh? Abakyala nga si yamwambaza nemwambaza. Webale nnyo, yadde omuwandiika naye nga yetutte. So mulekeraawo mulaavu okwemakula. Ekitali kikyo kibeere nga si kikyo, ekikyo kisigale nga kikyo. Abasajja muwase abakazi nga mumaze okubeetegereza. Nabagambye nti Oneetegereza, courtship oneetegereza ya ako. myaka 10. Eh? Kati kojja onfunye nina emyaka tugambe 30. Eh. Myaka 10 ogenda kukwasa ku myaka 40. 40. Kyogamba abafumbiriganwa nga ba myaka 40 tebaliiyo? Nedda, munange. Lwaki opakuka ŋŋenda ewammwe nga Kojja olaba, sinnakumanya? newe weetegereza omuntu, Eh. n'omwetegereza amanya ebyenda byonna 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 byonna, era ogenda Nanti kati mukyawa. tugenda Oba ogenda mukyawa. Anti kati tugenda bawasa ku kusinziira ku bye mucontributinze. Jangu mbulamu bwange tukole, bwe tumala oweza ssente ezikola ebyawaka Oyo byonna, konyanjire tukole ssente ezigenda ewammwe. Kati kambuze nga ndi naawe. Hee. Ah, kati olaba ffe waffe ffe Abanyarwanda, Eh. omukazi tava tebamuggyaawo Eh. paka ng'omaze musasula. Ah, Because kati oli mumukozesa kati already. tuli mu intermarriage. You're right, but tekiba kubanga era Olwaleero nze ndi oyo. oli munyarwanda, osobola ani Katongole asobola okukuwasa. Kituufu, Katongole alina okugenda ku buwangwa bwaffe kubanga njagala alina okujja Anti waffe Katongole n'asasula. tannasobola kujja wammwe. Kati agira abeereyo nga nange ndi eno. Ng'okola otya? Nga nkola ntya batya? Omukuuma nga waali. Ah, mukwano, tewali kikuuma musajja kojja. Ki? Tewali kikuuma Ah, musajja. no, anti kati Omusajja yeekuuma ayagadde. Bwe Ne mutuuka w'omuwa buli n'omugamba kimu nti agenda. njagala nkugumiikiriza ogende ewange, olina okuteekawo kye tuyita monument. Agenda kunywerera ku ki? Nti oli eyo ali eno. Trust. Yeeriwa? Ye neesiga, oba njagala neesiga. Mugenda kufumbirwa, n'agamba omukyala afumbirwa ng'okyali muto, omukyala afumbirwa Eh. ng'okyasobola okusalawo, omukyala afumbirwa nga omusajja akyakwagala, omukyala afumbirwa ng'omuntu akyasobola okukuwa love, omukyala afumbirwa ng'okyasikiriza. Ebyo bye munaalinda amabeere ne gamala okugwa. Ate nga ani Ebyo bye agasudde nga munaalinda. tetubazadde? Eh? Ani agasula nga tetubazadde? Kubadde ki? Egaggwa nga tozadde. Muteri omukazi yenna buli lwogenda mu nsonga ze ez'ekikyala, ebinywa byo bireegulukuka. Eh, Eh, obeera tosobola nga tozadde. Bulungi nnyo. Anti nze kati nze nze nga nze sisobola kubeera na mukazi mu love ne simuyonka ku bbeere. Kati gwe ojja kugamba nti ogenda kulinda kuzaala oyonse oli first born, gundi first born, kumbe oyonsa second born. Nze nga first born ebbeere naliyonka dda. Kojja, mbadde nsaba otuwe nga tumaliriza nga tuli mu kufundafunda, mbadde nsaba oweeyo abaana ab'obuwala obugambo, naye kati awo togenda nnyo okusayidi eri ey'abasajja. Ngenda just abaana ab'obuwala bagamba tuwe ku magezi lwaki bakyadibye, like ki kyebayinza okukola okuva ku bujja nno. Tetulina kye tugenda kukola wabula kutegeera generation gye tulimu na biki ebitambuliramu. Ebiseera ebisinga abakyala abanakuzi abakyala baganye ofumbira n'abalala baganye ofumbira balina generation bbiri. Balina enkola enkadde ne bagita batya? Empya. .com. Obanga ayagala okufumbirwa nga .com already ekusika ng'ekuzza waggulu. Si myaka munnange ntegeera. Ntegeera. Olaba obuka stage emu ekugoberera paka. Mu bulamu olwo stage z'oba olina oyitamu ng'omuntu. Yes, olwo stage olina okuyitamu naye ne maama baffe. Wali abaana nga tebazannyako kati ng'esaana n'omuzannyo gwe mungi nga tebali. Kuba ndabye awo n'omusajja omukadde atandise YouTube. Okiraba eyo stage naye yagibuuka. Wabula muzeeyi wagenda muwa ettaka. Muzeeyi namuwadde ettaka lwakuba munnange alina ekizibu. Oba teyanaaba kyoko. Ajje omunaaza ekyo. Vidiyo gye ndimuweereddemu ate eyo. Naye nga abaana ab'obuwala ajje alime emyaka gyakubeera mu nkoko ze, naye nga abaana ab'obuwala mufeeyo nnyo ku buwangwa. Oba oli Munyarwanda, please concentratinga ku buwangwa bwaffe kye bugamba. Bw'oba oli Muganda, concentratinga ku Buganda kye tugamba. Bw'oba oli Munyankole, please do. Oba oli Musoga ekyo, oba oli Musaamya ekyo, oba oli Munubbi ekyo, buli muntu asooka anywere mu buwangwa bwe. Bw'oba ofunye omuntu mujja kusobola okukwatagana n'engeri gye mugenda okutambuzaamu obulamu bwammwe nga buli muntu ategedde ky'ayagala. Naye leero mufumbe temumanyi kye mwagala. Nojja mu bufumbo bw'omuntu, omusajja yakakwana omukazi omu, n'ovaayo n'oyomba nti nze buno bufumbo sibusobola. Gwe lwaki eyakuggyako embuzi si ye yakutwala? Bw'omala okulowooza nti omusajja yanzijjako embuzi n'andekayo, kakasa nti n'ono gwe ndi naye tusobola okwawukana olwa challenges eziriwo. Bwe mwawukana n'omusajja, please kuuma ekitiibwa kyo ng'omukyala, kubanga oyo gweyawukanye naye si yenkomerero. Okyasobola okufuna omusajja omulala obulamu ne bugenda mu maaso. Naawe omusajja okyasobola okufuna omukazi omulala obulamu ne bugenda mu maaso. Temwesiga bitogi lwa love, ne bajjajjaffe beekyawo. Weewaawo, oyo abadde Kojja Kitonsa, tweyanza nnyo, tweyanzenge. Kojja Kitonsa nga ennaku z'omwezi 24 omwezi guno ku Theatre La Bonita waliyo Queensmen Hajat Kasfa. Simanyi oba omumanyi Hajat Kasfa Tracy. Awoggana ennyo. Oyo yennyini nnyini. Mumanyi. Alinayo show ku Theatre La Bonita, bambi mujje mumuwagire ordinary. Naye nze ndi bweyo nnyo just lwakuba simanyi oba mwanvaamu. Olina okujja. Ngenda kubaawo. Weewaawo, era nga anti Queensmen. Queensmen, show bagiyita Queensmen, ate kati oli musajja. Mwe basajja mmekete mwe betwasigaza. Abasigadde balenzirenzi. Kati ekitegeeza mba nnina okujja. Ngenda kujja naye ng'omwami nga situnagenda ku Theatre La Bonita, genda ng'oggumidde. Naga nti omusajja luba lwa mbuzi lwegaya buli kadde. Any time is tea time. Osobola okuba ng'otudde ku njuba enkalamata neekuluma naye ng'oyagala kyayi munywe. Teweewozaako. Katonda yatuwa olukusa n'atuwa amaanyi n'atuwa n'obuyinza twagale abakazi baffe nga bwe kisaanidde, naye nga tukakasa nti n'eddiini y'Obusiraamu etuga nti omusajja ayagala bana ng'alina obusobozi. Ng'alina obusobozi. Mu kimu kye yasinga okwesigamako, mu kimu kye yasinga okwesigamako kyekiri ekyo kutuusa mukyala ku ntikko. Onoomutuusa otya ng'amaanyi matono? Jangu ofune ka Viga Men Plus. Abakyala ka full package weekalina ka Natural V Extra. Teweetaaga kumala kufuna love amazzi okujja. Teekayo nammwe mubafeekinge. Mufeekinge ogende omuwa oligino ng'alina ky'atadde ku mmeeza. Sooka omwegana agatandika. Ka Natural V Extra weekali. Waliwo ne ka V Men abaami abaagala okusiba akakala nammwe. Ka V Men weekali. Nze Kojja Kitonsa nsangibwa Mmengo opposite Muteesa University. Mpozi n'abantu bange abali mu bitundu ebyenjawulo, abali Munyonyo, Salaama, Makindye, Entebbe Road, Kajjansi, Seguku. Tulina woofiisi yaffe wano e Makindye ku ekizimbe bakiyita batya? Ku Golden Plaza. Golden Plaza. Opposite. Opposite, opposite Pakalast. Opposite Vox. Opposite Pakalast. Jangu, bw'otuuka ku Pakalast serengetakoko katono. Nga wakayisa ku H&M. Akayisa ku H&M, ojja kuba ojja wano ofune obujjanjabi obw'enjawulo. Nze kojja Kitonsa, eyo yaba VIP. Bokka. Kozi VIP kitegeeza ki? Bagenyi abakulu. Gesaba nedda, abakolamu, by the way. Nedda. Ababedde iye ordinary. VIP. Be ba bulijjo. Very important Typical. person. Abantu bange bensinga okwagala, abandi ku mutima, mujje ku mundi mujje. Kwanze lwaki nkyogedde bwe ntyo? Ti bonna banjagala ate bandi ku mutima. Ate nga mazima ote osaanidde okwagalwa. Mujje. Hey, Osaanidde okwagalwa. naye nga bankyawa. Kale busa bulungi nga mbadde Kauthara Nga Mutesi bankyawa. Namayanja.